Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Katugende ko mundo beso. Tulabe munafono ye agamba atya. Hello, jebale ko nyabo. Kale sabo jebale ko sabo. Nze bampita mukunja wa Beat Fama mu program sisimu kachitabuli cha muziki ekisinga. Mukunja ngasa isokuliza ko sebo. Kale. Jebale ko sebo. Kale nyabo. Kakati mukunja mbadde nakinjagala okunyamba muko katini. Nina gwenjagala okuloresa. Yaha. Mukunja naina mukwano gwange bamwita Nalule. Twali mukwano okumala akabanga. Naye olw'embeera manya abawala n'abawala twafuna obutakkanya ne tukyankalanamu. Naye nina omwami wange. Bamuyitaani mwami wo? Omwami wange bamuyita Jamiru. Jamiru, ha? Omwami wange Jamiru. Tubadde naye era ne Nalule bw'abeeredde ngawo nga tuli ba mukwano. Naye nagenza okuwulira abaali batumanyiiko ku mukwano gwaffe ne Nalule. Nga batandise okunnumba bampeerera mu nga bangamba Nalule alabika ayagala bba wange Jamiru. Ye mukunja. Bannange. Byansobedde njagala kumanya ddala kituufu kye baŋŋamba oba nedda. Kunja ng'okyali ne ku ebyo Nalule mumanyi nze namuwerekera nga nze nali next of kin we gye yakimanga eddagala. Kati bw'akeera omusajja wange kinneeraliikiriza. Gyanonanga eddagala? Banna. Kati ate mpulira mbu yamuzaalamu n'omwana. Kwegamba mukunja byansobedde nze seebaka kubanga Nalule mumanyi sitatasi ye ngimanyi buli kimu ekimukwatako nkimanyi. Ate nali saabigamba bba wange nga bw'omanyi omukwano nga saagala kukola kumulaalaasa kuba yali yanneesiga n'ekyama. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale mukunja. Kintabuli kya muziki ekisinga wano ku Beat FM dakika 19 ezakayita ku ssaawa emu. Tukyali mu ndobeso katulabe. Wanje? Nalule, sibetano nnyabo. Bulungi ssebo. Kulika baby. Baby namuwona. Webale kunsabira. Wani? Okakasa? Ate yali badde wani olaba afaanana nze ndi mweru. Mwana afaanana gwe obweru n'obuuso. Okakasa? Yakufaanana obuuso n'empumi. Bannange nga neesiimye. Oda n'okuddeeni etakawaana. Afaanana nze? Mwana amaanyi. Obuuso n'empumi n'obweru. Ogamba otya? Nzani? Eddoboozi ly'otaata w'omwana alibula? Tonsibaako matugambuzi kundiisango. Alamu muli matugambuzi wa matugambuzi bagasiba ku ggwe. Naye ng'omwana wange byaddala. Yakufaananya n'akamala bukamaze. Mwana akufaanana obuuso akufaanana empumi ze wose wali olabye yabeeru. Ono guno bweru bwaliko. Bobo. Anoterera makubanga kabera mu ntebe. Yoleza mukata mukano kagwemu omunyo fumbemu amata. Kudde ne yawujja nakola kino nakola kiri kubanga ali ku kifu. Yango ofulumya ennyumba. Yango ofulumya enju. Abange. Wange? Muyombera ki? Abaana bakedde ku TV.
Bana muyomba ku machagano. Okola ki? Muyomba ku machagano. Ku machagano? Mpulira muyomba. Bana bali ku TV ye batedde nyombya. Wenenze mune sala akumanyire danga munondo besanze nonga ndi mubufu. Hey. Ne mukunja mukama akusasire. Adema yinza okumbula sala akumanyire danga munondo be. Bakotte. Ate tuwetandikidde okuwulira nga ngamba obuuso. Empumi. Linda kanatandika okunyuka envi ndooza ayogera kawalaata. Olowooza ofaanana taata w'omwana. Nfaanana taata nange neneyongera. Kumbe ali mu kulobesa bandobesa. Mpulira ngamba wayi. Mubuuzizo ntegedde. Ate eddoboozi lya taata w'omwana lyo. Va ku bantu. Omukazi ngezo okuwulira. Ngamba. Obuuso. Tiwalaata. Ayogedde ku kiwalaata. Empumi ajogedde. Ngamba bw'aleeta ebitege ng'awumbuuka. Tabireese. Ebitege tabireese. Abasimuse good morning. Kansala Jamile Ntebe. Yajandobesa omwana leero wakwatiddeyo. Naye katugenda kola tutya okuzuula ekituufu. Habula bambi. Genda ku musaayi maama wange wekebeze naye katugenda kola otya okumanya ekituufu kubanga bano omuntu waba mulwadde ate nga yeejovaana bbaawo naye emikwano mizibu. Sebo. Tata mbatumidde nnyo bannaye. Kale. Ono kyabbeeyi wa mukimbo nti ndabowa. Bukyo mpukunjo balobesa leero ogudde ku musajja muno. Nkugambye. Mukunja nakachana moti mwebale kutuweereza ono Fiona Ebulenga mukunja abo yabukyolobesa olobesezaayo oyo leero bakuguddemu muku mwebale kutuweereza mbaagala nnyo muku wanji baagala nnyo basitaati Kale. Beautiful Naka mundabire Straight in Tanzania nze kannasazi Monica akanyabanda akakolya ku bifoze. Nze kyengamba. Omunaffe. Nze kyengamba ku ndobeso. Omukyala omwami walizo okugala baligamu. Nze kyendaba kyangu nnyo agende yeekebeza omusaayi bw'asiŋŋaana ekintu yakigwamu batandika okunywa eddagala kuba nze ndaba mujja we talina buzibu. Mujja we bambi talina buzibu. Mukunja nakatwa namoti mwebale tuweereza ono Florence Kerungala mu byango wano ku Masaka. Baba mukunja bukyanga weefuula nti oli mugezi bali enno balabufu banno. Ayayaya. Omukazi owedda ayogerera ddala ng'alinga zino badde ndowooza nti obufa. Mufaanana ni taata w'omwana. Mukunja bakuguddemu. Ndobeso ndiweerezaako omugagga Sawulembo ng'olina bweru ne Maama Jamile Najera yenze Florence Ke. Sawulembo akyali. Bannange. Mayi mukunja mwebale tuweereza. Kale. Ono wagirigisoni ng'asigala zamba kapeeka. Kale mayi mukunja ye mukyala badde akaana kuba muyambi nga wotobeera. Yalobesa omukyala yalobesa bannange era kusobodde nga siibudde. Mukunja webale kuweereza mukwano yenze Maama Jackie wano ekiteredde. Bannange omukyalo oyo kyaba amanya bambi nti omwana wa Nalule wa bbaawe. Naye mukunja bukyanga olobesa. Leero Nalule alobesezza ggwe. Bambi naye omukyala agume agende yeekebeza amanye ekituufu kikyali. Takyalina kyakkola. Endobesa eno ngiweerezaako kagana kange ka Nassas Monica ku Bifozi ne ngiweerezaako Mama Fatuma Kawalira, Baba Maria Namagera, Chairman Segere Muhammad Karimu Nsimbi n'abawuliriza ba Beat bonna ne Mama Trevor ekiteredde nze Maama Jackie wano ekiteredde. Mukunja namoti nakatwa mwasuze mutya amanya n'amajjola mu maganjo katooke. Mukunja toggwanga bannange toggwa bukyanga olobesa banne bakulobesezza agasaago oweeru obwo ekiwalaata koolabe toggwa. Endobesa eno ngiweerezaako mwana wange Peter Kaweesi, sister wange Betty Nakabaale asomera ku St. Peter Bubajjwe, abaana bange Joel, Andrew, Brenda, Vanessa, Jerome ne Raymond. Kale batulabire nnyo ba Raymond titubabuzizaako. Mukunja
Bale yagenda okuyigenda engeri yafuuka endongo. Olobesezaamu ono mugezi munno. Naye ng'omuwala ayagala omwana wa bbaawe tatawana na kubuuza. Olwo olugala luyaayo nnyo mukunja kankubuulire. Luyaayo naye boyi naawe leero ofuuse endongo owulire bwe kinyuma. Nsigadde nze naye mutumbe. Ekintabuli ky'omuziki n'omukunja nakachwa n'amot okuva ku ssaawa 12 ez'okumakya ku Big Fama ekintabuli ky'omuziki.